Tubaniriza ku Highfield Think Tank TV, Kasoma Farouk of Uganda. Mu political science, every decision is purposeful. Abava ku FDC headquarters, enajja na nkumbi ne bagenda e Katonga, bakoze ekibiina People's Front for Freedom. Naye ekyebuzibwa olunaku olwaleero. Hados chi zebole kede oluvanyuma lokola ekibiina. Of course bagenze mu electoral commission nga baagala electoral commission e dissolving FDC etekewo ekibiina ekipya People's Front for Freedom. Naye ekyebuzibwa Hados chi ezibole kede oluvanyuma lokola ekibiina ekipya People's Front for Freedom. Hado esoka, tuchimanyi bulungi nnyo muteeka erifuga political parties. Political party ebimu kubijijisao nevira udala kwe kulemererwa okutegeka kye tuyita Delegates Conference. Atenga tulaba FDC yategeka Delegates Conference nga mukaga Oktoba 2023. Kati ekyebuzibwa People's Front for Freedom enasobola okumatiza Electoral Commission ejjawo FDC etekewo ekibiina ekipya People's Front for Freedom ate nga FDC ya organizing a Delegates Conference. Hado endala, ebibiina by'obufuzi ebirina ba MPs in Parliament bifuna sente okuva mu government buli mwaka okusinzira ku kibiina ba MPs be kirina okubeera nga sente ezo zibayambako okutambuza ekibiina. FDC buli mwaka efuna over 1.5 billions okuva mu government okugamba okuyambako okutambuza ekibiina olw'okuba bayina ba MP abasukka mu asatu. Kati Hado eri wano, abe Katonga baina financial maso okusobola okuchallenginga FDC nga ina financial maso bwetyo. Hado endala, headquarters enajja na nkumbi abazirimu ba FDC olunaku olwaleero. Kiba kitegeeza baina base, kati abe Katonga baina base esobola okuchallenginga headquarters enajja na nkumbi kubazo zili fixed. Eyo Hado endala. Hado endala, wini byanyima gwe baagala okufrontinga ayimirirewo kuba president mu People's Front for Freedom abadde abeera wabweru wa ggwanga. Kati ekyebuuzibwa banaasobola okumatiza omuntu waffe asookerwako okubeera nga asobola okuwagira wini byanyima for presidency. Ekirala, mu electoral commission gye bagala okuwandisa ekibiina People's Front for Freedom, tulaba olunaku olwaleero electoral commission government einamu influence ya maanyi. Government enasobola okukkiriza electoral commission okubeera nga ewandiisa People's Front for Freedom. Eyo Hado ndala. Hado endala, FDC eina BMP asatu mu babiri. Ekyebuzibwa People's Front for Freedom eina kuba MPs bameka olunaku olwaleero. Kuba bobo na agenda maso kwega okuralinga abantu against FDC oina okumatizaako kwa boba MP aba representing FDC mu parliament oberenga ofunako a large group oberenga osobola okumatiza abantu nti kyoliko kyamaanyi. So this is one of the deep analysis nga People's Front for Freedom kirungi nnyo forces ez'enjawulo bwe zeeyongera ezaagala okujjako government. But these are the hurdles People's Front for Freedom zeeyolekedde. Wano ku Highfield Think Tank TV tukola analysis ne tuwa abantu balowooze ku ebyo batekinge real decisions era tujagenda maso okola deep analysis mubere bulungi.
Tumaniliza ku Highfield Think Tank TV Kasoma Farouk of Uganda. Mu political science, every decision is purposeful. Abava ku FDC headquarters e Najjana Nkumbi ne bagenda e Katonga bakoze ekibiina People's Front for Freedom. Naye ekyebuzibwa olunaku olwaleero, hados ki zebolekedde oluvannyuma lw'okukola ekibiina. Of course bagenze mu Electoral Commission nga baagala electoral